mu parliament tebataputirawo mateeka ate amateeka abagasomako buli muntu asobola okugataputa obubwe. Ekifo gye bataputira amateeka ebeera kooti, n'olwekyo ne tunakutuuka ku lutwala mu kooti tukyakakasa nti wano wajja kubeerawo okuwuliziganya okw'ekisajja kikulu n'ekikazi kikulu wekiba nga gyekiri ekigambo ekyo. Buli omu ategeere obuvunaanyizibwa bwe ate abukole nga bulina okukolebwa. Ekyokubiri, obuvunaanyizibwa bwa sipiika tebusobola kuseeseetwa ne bukolebwa omulala okufaanako n'obuvunaanyizibwa bwa loopu butasobola kukolebwa mulala. Ndowooza singa buli omu ategeera obuvunaanyizibwa bwe n'abukolera mu misitale gyabwo, byonna byonna bye twogerako tebisobola kukemmensa muntu mmeeme. Ensonga esinga obukulu gye twogerako wano nti waliwo ensonga enkulu weeri eddiddwamu nedda. Bwe mubuzaabuzibwa mugireka n'egenda bw'etyo nti kubanga ng'omubejja bw'agambye nti abantu ensako yaabwe ejja kendeera. Ndowooza ababaka ba paalamenti basasulwa bulungi era bamativu. Sirowooza nti waliwo omubaka ng'ekimukeeza mu paalamenti okufuna nsako. Era singa omanyi nti ababaka ba paalamenti babeerawo mu ngeri ya njawulo beyond oba okusinga, ensako yaabwe kikulu naye si motivation esinga. Waliwo obuvunaanyizibwa obunene obaleeta okukola. Era omuntu yenna alowooza nti ajja bakwata kakondo abawalule olwa ensako, ndowooza kuba kujja babaka ku mulamwa. Sirowooza nti waliwo omubaka eyalondebwa abantu asobola okuggyibwa ku mulamwa olw'ensonga eyo. Ensonga gye tuliko nkulu nnyo, okuddibwamu kikulu nnyo, obwangu bw'okuddibwamu kye kisinga n'obukulu okusingawo. N'olwekyo waliwo ensonga eziri mu ddiiro tezinnaddibwamu. Okuddamu obutereevu, etteeka ekkulu lyetulambika ssemateeka era mwe tutambulira. Amateeka amalala bazzukulu ba nakasatwe, n'olwekyo tegasobola kuba nga gatujja kugoberera ensonga zino enkulu. Omukulu yabuuzizza sipiika ensonga ze twamuwa yazisuula mu kasero. Tazisuulanga mu kasero. Tujja kukwatagana naye n'abamuyambako okutegeera obulungi engeri y'enkwata yaazo. Tewali muntu asobola kwemalirira, ndowooza bwe muwuliziganya. Ate ffe situggalangawo mpuliziganya wakati waffe ne ofiisi ya sipiika. Era tubeera bwetegefu bulijjo okuwuliriza bali kye bamugambye nga refari ate banakyekubiira. Ensonga bwe zivaayo bulungi nga tuwuliriza nga tuddamu. Bwe ziba nga zivudde mu ngeri ya kubetegera nga tusimba nakakongo nga bwe tusimbye olwaleero. Era situgenda kujjulukuka. Sisobola, siri wano kwogerera leediyo Katwe, ndi mu kwogera nsonga ntongole.